Olwa tekiniko. Ojakoma Robert Mutebi. Good morning. Ebigambo bituta wano. Sengaba doyo joli nga gwebalunze kati. Esimu nejani pamwadu wa executive director. Agenda obato geta agenda. Chechibuzo chenyalo soko kumubuza. Good morning. Gena maso. Ya, neyaze zanyo, neyaze ge. Abalai bafi, aba so TV. Eno, abali eno, ebweru, enkuba etonya, amobitundu vya Kampala, nemiridano, enorecho gwe ali, ewaka, amanyati, akakuba saidi eno katonya, boba, oyagala kuyingira kibuga, manyawa, wokuita, akubanga ensonga, tumbia kibuga ezimu, amuzimanya, tenkuba bwetonya bitundu vya kawa, techo chifuka, chizibu, era meya, agwendi na yowano. Ensonga zirimu nnyo zino eza maziga na ganjalira amabitundu ebimo ebye nakawa akubanga era wali no mchala yagenda Robert Mutebi ananyini field olwalero sawa zino nze okusinkana meya we nakawa omukulu bali mwezo Ronald Nsubuga agenda kubanga atanya kusoka nyingi na ye mukusoka tugenda kusoka tutunulire njuka chuka eza koledwa mu kitongole kino echa KCCA meya ogenda kusoka obuze kubatulaba omukulu Charles James Nkubuga agamba Bweba kuwa, oba idi, obutwala, oba, tutandikira. Njagala kusokera dala kwa za Katonda, nti leero Soul TV, esazi okubeera ne nange, eranga milioni ana muetano, bala onze onze, chono nchewali za Katonda, ele chitiwa netendo chidire Katonda. Bala musamu ina, awatulaba ku Soul TV, erane newa za So mwami Mutebi, wamu ne timu yo okulaba nti muzo wano olaku olwaleero. Mbasabira omukisa ogw'obutaliko buyinike ogwa jjajjaffe Ibrahim. Nga tugenda mu kugera ku nsonga za Kampala. Amen. Mukulu Senkubuga yina kyakubuuziza. Oba idi babukuwa obutwala? Oba idi nga babadde babumpadde. Ndowooza nsooka Mukiseera nsooka okwebuuza ebintu bingi nnyo. Number one, natuukibwako dda okumpa oba oluusi bansendasenda okumpa ebifo si binene ku kigera kya idi naye ebifofofo ebimu. Naye ntuno lya political career yange kubanga nina direction gye njagala okulaga. Njagala nnyo okubeera nga ndi decision maker. Ekyanyingiza by'obufuzi kya luguudo olwali olufu. Emmotoka n'ekubira ku luguudo olwo n'enkasuka mu bbanga. Ngenda okukka wansi ng'okugulu kwange kuvuddeko. Ne ngamba baani, naliko town engineer yajukira era mu kiseera ekyo nali town engineer naye nga sinze nkola decision. Naliwo obulenzi ngaze town engineer obulenzi era nali nva guwa obulenzi kukola. Ekinnya kyali wano Lugogo oli kyali akina nga kimazeewo ekiseera kirese jamu era nzijukira nti mbandi mu ddwaliro omugenzi kafiiri waliwo omusajja yali muzungu yafiiraawo kati ne ngamba who are these people who make decision ate ndaba bannabyabufuzi eruweero be bakola decisions ez'okukola enguudo ez'okugoba abakulembeze ez'okukola ki ne ngamba nti no Na ndi mu ddwaliro kubanga n'okumalawo ebiseera namalawo eddakiika nga amina essaawa nga bbiri awo nga tebannonze nga tewali ambulances. Ne ngamba nina okuyingira politics, active politics. Nfuuke decision maker nsobole okugenda okukola amateeka n'okukola decisions ez'okutereeza ekibuga Kampala. Kaakati idi ali ku mulimu gwa njawulo. Omulimu gwe akolera ku decisions ezikoleddwa omuloodi. N'olukiiko lwe. Bwe nnyinza okugambira nti nedda, nnyinza obutakitwala olw'ensonga nti njagala kubeera mu bano abagenda okukola amateeka n'okuwa ebiragiro. Oba ntegedde? Nkutegedde. Kugamba decisions zikolebwa nti zikolebwa ED. Decisions ED is an implementer. Ne waliwo abagoberera decisions ne oversight. Ntegedde bulungi nnyo. Njagala kubeerawo nti ED kyakose kikose. Sagala kubeera wansi wa muntu nyigibwe nsobole n'okuba nti sikola ndabye wano mukyala Jennifer Musisinga ED mwami Museveni yali amuwadde obuyinza obumu nga bulina politiko ondeka bulungi nnyo eyo kubanga yamwagala era ssente yaziwangayo
era nzijukira mukiseera ekyo disisioni ezisinga tezakolebwa lodi meya zakolebwa nga idi ogutali mulimu gwe kale oyafuna omukisa naye ku nkomerero era nti yakola decisions ye nga tezikoleddwa bannabyabufuzi ez'okujja abantu ku nguudo mwami Museveni akalulu wekamukuba ne bamuwangula akalulu mu Kampala baagamba nti assa akalulu abadde executive director era mangu ddala n'atandikwa mwami Museveni n'atandika omwogerako zijukirawa ne Kololo yagamba nti wali n'omu ayonoonya ekibuga muwala wange ono Jennifer Musisi enfuufu n'efuuka enfuufu era ssente yatandika zikendeeza ezijja era okukakkana nga Jennifer Musisi bwatyo asuddewo tawuni kale njagala kubeera nga sigenda kunyigirwa kokasi nti kokasi yayogeddewo nti nze ngire nina direction njagala kubeera munnabyabufuzi mu kaseera nga kano nze ku lwange nandi kitunuulidde nti mbuzayo emyezi nga munaana ngende mu campaign emyezi gino omunaana gye mbuzaayo bantu bampa obuvunaanyizibwa okubakulembera nga munnabyabufuzi kale nno nandi number one kwebuuza ku bantu number two n'okulaba nti ate ngendera kwekyo abantu kibankwasa meya amannya amapya ataano agazze mu Kampala okukulembezebwa KCCA mulimu gw'olaba nti kati wano waliwo controversy oba kyonna kiri alaale kikyo kyogerako njagala okwebaza Katonda nti nange ndabye ku nkyukakyuka kubanga yasooka yakolebwa baleta kabachusa Kampala Capital City okujifula Kampala Capital City Authority eyasooka yali Jennifer Musisi bwe nasangawo era ye yali substantive kati bana abapya tubadde tufunangako ED mupya abaddeko abadde acting era nga bwe kimanyiddwa nti acting tabeera substantive kati batuwadde ED ali substantive era bana bagamba nti bapayayize kitaka tetubadde na ED tubadde ne acting ED ne acting position ontegera bulungi nyo naye bano abalala abazze gwe mpuliddeko era gwe nasomyeko basinza okwogerako emitala Kisaka mbadde simumanyi nnyo mumanyiko byamwogeddwako byenawulidde olunaku lwokwosa eggulo n'okwosa eggulo nti number one yazaalibwa jinja amini Luka number two nti yakolerako mu kitongole ekya NRM mu Electoral Commission NRM kitegeeza nti alimu akola ebyobufuzi otegera bulungi akatonotono nti naye Moses Kigongo ye yayamba okulaba nti ate bamujja mugundi nga tapafomize bulungi wamu zona ne banne mu Electoral Commission eya NRM nagenda mu State House namugamba nti Electoral Commission tujigire jukira primaries NRM wezalimu obuyo bungi nnyo nebamujjayo naye ayogerwako ng'omukyala atya Katonda ayogerwako omanyi bayinza okugoba naye nga bakugobye ku nsonga gwe z'otamanyiiko kubanga tubadde mu steering okitegera naye ne babatwalira wamu collective responsibility nebagamba nti olukiiko terupapomize tuliwe naye ng'ate omuntu omuyi atapapomize oba chairperson wa lukiiko kale naye oluusi mweyagendera naye ng'ayogerwako ng'omukyala atalyanguzi ng'omukyala omwesimbu omukyala omukozi era nga era ndoza bagamba nti akuze ne bakagina abo yegundi eyo ye rejimu eyo bawe ava mu famire nga gagagamu ne bawe yali mugumikiriza ne bagumikiriza kubantu batukusobola erinnya lyebakoze amanyi bulungi nnyo nti wanajja ng'ali focused okukola tugenda mwaniriza tukolere wamu naye ate era nkakasa nti ffe tujja kuyetinga environment ennungi naddala singa bajjidde ku service delivery tuyanza nnyo tuyanze ege tuline meeya abali mwezo bingi omukyalo ono bw'anaaba ajjidde ddala mu ntebe byagenda okuba ng'asanga mu Kampala challenges nyingi tuva ku nguudo takisi zaali mu parking kadde zaalemerawo ebinnya abantu bafiira mu binnya naddala ene wuwo bingi byetugenda okuba nga twogerako ko ne meeya w'e Nakawa katugendeko ku break katono bwe tudda ebyo byetugenda okumwomoonya n'amannya amalala ana agali ku lukalala luno kubanga
na uli date cha kanyike chifuse cha kanyike katukomeo. Tebi gena maso ya neyanzi ganzanyo neyanzege abana nga bali mu studio tuchi agena maso anemeya owe elubaga omukuru bali mwezo agena maso nokulaika anti asosotola obukulembeze obupya obulindiridde okudda ate ku State Hall wano mu Kampala. Ameya wetumalidde nga okyali ku omukyalo oyo Kisaka yes ngoga mukiriza nebirala nga bwe byogedde tusubire kimuye nsubira number 1 okuba nti aze kukolera banna Kampala kubanga kino ekisanja tubadde tusubira mwami Museveni okuba nti alina kyakolidde ekibuga ekibuga kino kivaamu ensimbi ebitundu 5 ku 10 ebiddukanya Uganda yonna bagamba wakati wa 7 ku 5 Yepesi ya Uganda, capital city ya Uganda. Ni uo tunulida engeje kwa atiduwa nga ka district kalala kuna. Ni uwe sanga anti, musende ze kunganye edizi wa sente mtumi. Mubiseda vya mchala musisitu wakula nga budget ya bilioni bitano. Katuwe tuogeda tulimu bibili bisa tubatema. Ni yetu subida, tulokuwa mga Museveni ya mweronde de. Tusubira nti ajja kusobola okussa sente kwongera sente ekibuga kubanga programu za 7 yagaba keke ya Uganda tulina okwogera ku parliament nesi parliament yetematema keke mwami Museveni yasalawo wasalawo nti bagenda kuwa sente ngo yasalawo nti mutala musimira mu sente tebula anti engudo zaso kane zikolebwa face ya Uganda nechuka kushipide tikacha waguru nti chatwalirwa mchala musisi okubantu World Bank muita okubante mwongera sente kubanga balabanga progress yali nene nenga kyabanga ku will ya president mwami Museveni ku mulundi guno kukizaka nga abadde wakulembera bamusisinga natera okumaliriza sente parliament atandi kuzisana niwesanga tulina kilomita 12 mu 10 ezenguudo ngogasa za tamak nezeta ne kilomita lukaga zokka zentamaking mu kibuga Kampala. Banna Kampala ni basanga wogena wana mu industrial area oja kusanga anti takajereri nenga musoro gusinga kuvao tugamba anti ni face ya Uganda parliament wetu de nga buli member parliament ayinamu ettaka ayinamu nyumba nenga bagitunuulidenga bagirinako ne nugu kubanga eri mu Buganda ontegera bulungi nnyo nawulira wano nga bawakana mu parliament ontegera bulungi nga bagamba anti Kampala ero zenetwala buli kimu naye nga batundewo districts endala ekyasobola na kuwanira musala gwabwe twandisabye nti Kampala ewebwe sente tukyuse enguudo njagala okubuulira obadde oyogera wano ku mukyalo yakafa amataba ebyo nga biva ku poor road infrastructure abantu kyebatwetagamu service delivery odakulwa eggulu nagenze newaayo okulaba nti mu bugumi wonna mobilize nga batuuze bakole tukole oluguudo netwala tractor ne supervising oluguudo sande nabadde ku supervising oluguudo era nebaza nti babaddeyo n'ekirabo kino nibakimpa lunaku lweggulu nimala tukwebaza kubanga ozize ekitundu kyaffe waggulu bano ba mutungo nebabadde ekirabo kino bayibu eno bayibu empya y'oluganda n'oluzungu otegera bulungi nnyo ya luganda na luzungu nebagimpa ng'ekirabo babadde ekyobugaga ekisingayo naye lwaki kubanga bangambye nti kyetusinga okwagala mu bukulembeze tetwagala byakuyinga byabufuzi byammwe naye twagala nguudo twagala kasasiro okumugya mu bantu kubanga endwadde ezisinga okutusumbwa ziva ku bujama abantu tebatwagalako service delivery wanajja nga agenda kukola service delivery nga agenda kusikowalinga kinene nnyo akaseera kano akatunukagenda okukola nga tolanaganyina abantu babufuzi lord mayor ba mayors kakasa tugenda kusikowalinga singa najja n'ekigendererwa ekyokuzza obuyinza kubanga KCC olukiiko lwa Lord Mayor lwadizovinga ne lutudiza obuyinza naye twogerera executive director bonna babadde kubaali bagaanyi okutudiza obuyinza okukola wano okutuwalaffe budget wano
okubera kwa tuina town clerk awali town clerk ne town clerk atasoka kusaini ngira nusu mitwale itano uya bata town clerk wachukulati ndikira mu dissolving or devolving of yinza utugame petu gendo kulanjiwa kasasiro obutale wapi ne ate taxes amine ntabula yapi ne ate koze teka na bakulembeza obebuziza kugamba singa tunajja byo munakola responsibility ye ngakasa nti bijja kutambula eteka lili nti Lord Mayor yagenda kubira mukama wani yalinga mukama wa iji kubanga number 1 Lord Mayor ya initiating na leta mu executive ye nebatesa ku kigenda okukole mu kibuga nebamuwa implementing kwa there are two different roles omulimu gwe gwa ku implementing Lord Mayor n'olukikulwe kibasazie ate kigeze mu council yakawalya nekiyisibwa mu council kati ono bya implementing ono alina okutula mu lukiiko lwa Lord Mayor utegera bulungi nnyo era ndowooza aba muwandiisi mu lukiiko olwo okulaba nti ate ebiteeseddwa bino we bigenda mu council ne bibeera defended in council ate agenda obi implementing Lord Mayor n'olukiiko lwe ne babeera ate n'obuvunaanyizibwa obwa oversight okulondoola byagize waliwo value for money nga kwe kuli ne parliament eyaweereza ssente ezo mulimu gwayo naye buli omu singa taakole mu buvunaanyizibwa bwe n'ono mukyala kisaka n'otonamwana twenkana tupya tajja kusukowalinga katono nnyo meya nga tetunaba kugenda ku Sarah Kanyike olowooza omwami kitaka obunafu bubadde wa lwaki si gwe batuuzizaawo mwami kitaka njagala okubuulira wabaddewo ebintu nze kambyogere clearly ebibadde byakolebwa nga parliament mweri n'abakungu ab'enjawulo ekimu ku kyalemeseza kitaka nkubuulira kwe kugaana okkiryalinga biliyoni ezaali zisukkaana ezaali zigenda okusasulwa musajja basajja balaba kugaane mu kanso ne mu palamenti ne mu gundi mulimu abasajja abafere abayingizawo ebyabwe tunoonya mmotoka za kasasiro naye nkubuulira nti baalobinga bamafiya ne balobinga okuliirya basajja balaba lufula ne bakiyingizaamu ssente ezo baali bamuzimusasu mugende muzinoonyerezeeko ssente biliyoni ezaali 89 ezaali zigenda okusasula basajja balaba nga basazeeko omwaka guno basasuleko ana era mwami Museveni olwabifuna nga kitakaganya okusayininga n'ateekawo akakiiko okunoonyereza ku nsonga ezo emu ku bamafiya abaali bayisizaawo ssente ne balaba nti kitaka tajja kusobola kukola ki diirwe ekyo nkimanyi nti waliwo ssente biliyoni ana naye nga okubiranga mu bukiiko bwa palamenti bwe batandika ozirobinga ne ku lukiiko mulimu abakulembeze ku lukiiko lwa city council lwa KCCA abaali bazaagala zisasulwe kubanga oli omusajja alobinga kyetegeeza abasajja balaba alobinga buli wamu n'alobingawo era woogenda n'obuuza genda obuuze ku ssente ezo ezeze biliyoni ana n'okusoma ezaali zigenda okumusasulwa zize zamuleetedde akabasi natandika okuva muki mu bracket kubanga yagala okukola ki kuzisayininga ezo zizaali sakabasi ntegera bulungi mpulirako ndi ate baali bagenda muteeka kutya deputy ye nayeera bamafiya ne bamukuba mulimu kyebayita intrigue mu kesiso number 2 kitaka si abadde omubye ennyo tosobola kuteekawo kitaka n'otamuwa nsimbi n'okubadde nti mubaddemu era enguzi nnyingi enguzi mu kitongole kino esinga neyaliwo ku mirembe gy'abantu nkubuulira eya sebaana esingika nkubuulira esinga eyaliwo mu mirembe gya sebaana enguzi mu mirembe gya sebaana yalimu kukibba ttaka kutunda ttaka ntegera bulungi kubanga naliyo era nakiwaana ogenda mu google ojja kulaba nti nalwanyisa nnyo neesaba n'okusaba bateekeo commission of inquiry ekwata ku ttaka bo baali ate nga mugezi nnyo omugenzi katonda nsaasire nga mukutunde mukugira ettaka baayitanga mukuguza baani bakunga mansonyi kwogeraku abo naye yayamba nnyo n'okulaba nti abagagga b'omu kibuga bafuna ettaka okwagala naabo baani abo ontegera bulungi kale nno tosobola kuba nti paalamenti okugambye nti okoze budget ya miliyoni 5.6 bwe n'ozisala n'ozizza ku bibiri nga musisi wazimuwanga agenda kukola ki kitaka palamenti n'ezisala
Kala metero jimanyi nchelimwe elimwe mbuzi nyingi nyo ne speaker ya radio gira koruri. Ogeno kuisi bayo gira. Mansoni bayo nobo nyo mbacho gira. Mti kati okuisi sa budget yo. Echitonga leto no kuisi sa budget. Oyo kuto, oyo ku, o kuguli dira. Ila speaker na tu gama ntema. Na warning gama. Bacho gira kondo nzalima ule bacho wandi kamu. Nzijukira. Tochijukira. Nzijukira. Hii. Chile genzani. Lwanchi gwali mu kitongole ali mu parliament o kadozeti bayo gira bya nonyezi zibwa kera tusaba report ye lwacho ogenda no sabe nguzi e kitongole ta keshishi lwagato mpade shida zili sasente chigero tbaati so njaka lokubulira ebyo byonna byebade mu keshishi tuine nguzi mu bitongole byanja ulo abantu abamu te bakwatiwako ontegera mungi nyo ngate bali wansu wa kitaka bali untouchable. Mano mwenye kwenye okolotia. Tawa hini, babu siza na amani mchitongoli. Yeti mkesisie. Abantu balo wazanti, echibuge ngeri ya chichu sizamu. Newe unabijute jola begenze maso. Ngai inginiyo mutendeki. Ndo wazabali mwe ila dale chifo. Ila be uweza nyo. No, tuwanda makuwa beauty, beauty chi. Nga watu wapa matabu. Wali wansi mu downtown. No, no. Echibuga watu wakirira. Mbabu, mgeni mbabuze mti, baina strategic plan kati kubako lila walu strategic plan batu kani mangato, tutuwe strategic plan, even as we speak now na lobi ingo wano, chibina changu bachita cha sidi amini chibina bachita sidi njaka lukubibazi netu wakana tuwaka lati kule strategic plan nina huli landi KCC yali ya gala kozi sate sendezo zetuwa sabo wano batu yambe kutukule strategic plan jude elimwe mungonga buli omu yeta vye kwa umu mkwa strategic plan itali kirenu wansi buli omu na aleta mwevi dozo vye batu gama nti abama sumiru baliti mwevi dozo hawa chati baliti mwevi dozo ne sebo bali bagambye gote waina budget ya fi ya strategic plan tugenda kozi sabo na usendu mtisobodo okutukile kibi na tewaita sidi chitu ya mbeko mea akade kaduka tetutubula hida kikangazi hizo tetu inza butu wakira kwa kumuchara kanyiki lodi mea avude gulo na abu gula na gamba nti ya labi ye mwengeri ye yokumuli ya moru kwe number one jagala lodi mea muganda wangi mkulu wangi ya kakane nchi mwonsimuno uli omu abeera n'ekirooto kye ate omukisa tuguzibirwa kubo ate buli omu amanya ki kyayagala Lord Mayor ayinza okuba nga ayagala political capital ayagala layini ye etambulye mu politics naye ng'omulala ayagala kulaba nti atereeza emirimu gye oba otegera bulungi obukugu bwe mwecho kyeyasomerera. Nze nga engineer nti nagambye wano ndi engineer era nze engineer wasaba sumba Kizito Lwanga era yampadde assignment ye ngikole lunaku olwaleero ngenda gikola kuba nawonye eyokutereeza Namugongo okulaba nti ngira nze nali ku Namugongo otegera bulungi nnyo neba nga ngenda mu byobufuzi lwaki njagala kutereeza kubeera kwaba bakola decisions. Nena wabawo oli nga yagamba nti nze nowakwadde ndi wano naye nandyagadde okutereeza mulimu gwange gwa engineering nzire mu professioni yange kubanga ebyobufuzi banvuma tebalaba byenga nesimbawo sente nezipa kati ng'oli agamba nti kanziruke kati wafuna chansi ng'eyo eyokugenda okuweereza kubanga ye kyayagala mukkiriza akole ki kye nandirowoozezza nti yandigambye muntu mukulu yesalirawo ne sikola press conference natonda nakumanya oli amaana kizo batakkirize n'otandika omuvumirira leka gyeye okwagala kwe akweyolese gy'oli akugambye nti Lord Mayor nze ndowooza bwe nti nyinza okuba nga etaamu yange esemba naye nfunye akalimu ontegera mungi nnyo nfunye akalimu ak'okuweereza mu kitongole kye kimu nzikiriza ngende nkole ki nga kye kirowoozo ki. Na wano nze mwami Kasirye Gwanga yangambye ekintu kimu nga nsibirira entanda siwanyi tagenda nakufa
yangamba nti gwe musajja gutuyira nkulembeze tuchukanga sikala woli togenda nga mu pate zina endala zonna otegera kunyi sigala wochi woli nandekera ebyomuwendo bye bino nandekera ekitabo kino nandekera enguleze nandekera engule eno byatwala mbe byobugagga era ogenda okuwulira ngaabyogerako nti ebyobugagga byange nabirekera ani talina birala byandekera bino nangamba wendifa ogenda nga kukuni nokolaki nobagamba nabirekera ggwe nabiwa ggwe naye nangamba tokyukanga kakati ne mugamba taata sirikyuka n'akabira wana amaziga nangwa nanywegera nangamba gwosobola okulwanirira abantu kakati nina mission gyengoba eriko n'okubuulira tokolaki tokyukanga gwe osobola okutukulembera yaagaminana ku kifo kirala so kakati wemba ku ekyo mba nkyani okitegera najaali aŋŋamba nti awo wakola ekikyamu mmeeya so kati ne kanyike ayinza okubanga oba abadde talina mirembe bulungi naye nga kutumanyi tubeera n'abantu nga okola naye naye nga talina mirembe amazima gali nti mu kibuga ng'ogyeko lord mayor omumyuka we n'abantu oyinza omumuteereka wali nga tebamumanyi ekyo kikiriza omumyuka wa lord mayor saala kanyike abadde amanyikiddwa amanyikiddwa wano mu kifaananyi n'erinnya naye si ye muntu abadde ennyo mu public era gwoyinza okugamba nti akola emirimu egyo wa deputy lord mayor nga bwe kyandibadde oluusi abadde naye abadde akubiriza ku nkiiko waliwo abantu bo nga si baamawulire ennyo naye abadde akubiriza enkiiko era abadde akola si wabutaala mu njogere nyangu wabutaala abadde nnyo wabutaala ate era ne lord mayor agenda okumulonda ng'alowooza nti gwanaasobola kiringa mami Museveni okulonda vice president abakulembeze ngaffe tetutera kwagala nnyo bantu bagenda tusaanikira oba kutubbako butaala ntegera bulungi nnyo noyagala kwamubeere nga olabika nnyo otherwise lord mayor akokakodyo nako kabuweereza ntegera naye nga mukyala kanyike mukozi mulungi mbadde naye okuva mu mwaka gwe 2022 nali naye mu lukiiko lwa Ssebaana yali sipiika ntegera bulungi nnyo kale no mmanyi nti omulimu ogwamuwereddwa wona bagusiimye ajja kukola newakubadde nti enjera mutegeeza nti political career yabagisse kubanga yabadde second in command era nga lord mayor abagambye era nabadde nakyogeddeko dda agenda kubeera nga ate ali wansi wa lord mayor ne ba councillors ng'era atekebwako akazito ng'era byakola lord mayor bebabiteeseteese n'okubifumba kale nno luli abadde ali ku top second in command naye kakati agenda kubeera eno mu nnamba nga 20 bitiibwe bitaliko sente tebiriko sente gemaani nkugamba nti buli omu abeena nekyayagala oyina okwesanga ni mukyala yekadiide agamba nti kankole sente zange nve mugundi bampadde omulimu guno ate nayagala dda okutandika okukola professioni yange kubanga byebirimu yasomerera mu diguri eyokubiri mukulu meya tulinayo eddakiika emu yokka tusiibule ansaba bannayuganda babuulire kirimu sitaani oba kikyamu omuntu owa DP okukolera mu gavumenti nagambye nti buli muntu aba ne agenda ye n'abantu kyebakutumye newe bakutumidde ntegera bulungi kyova olaba nti era ngamba mukyala kanyike nti alina agenda ye naye ate alina abantu kyebamutuma ate tuleme okwacyuzinga lord mayor holale nti yakoze bubi kubanga bannamakindi bamutuma kutukolera bino nabino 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 kati abantu abo olina okugenda n'obeebuuzaako ekyennaku tuli mu covid talina ngeri gyagenda kuba mu lukiiko kugamba abantu bange nti bannange ŋŋende ndabyabe nabyabufuzi nze kugamba eni mwami jeno kasire gwanga tanawakufa yaje wanankuutira nanga togezanga n'ogenda muki okukolera abalala beera ku layini eyo ontegera bulungi nnyo ompula bulungi kakati then t nti wabaawo abakutumye osobola okuddayo nebagamba nti bannange bantumye kino mwantuma kino naye bampadde kino wano osobola okubagasa kuba nti ekitongole kyekimu ekyo nakyo weekiri naye nga kyenjagala omuntu okubeera ne principles kwagenda okukolera kamalirize bwenti principles kwagenda okukolera nti number one sigenda kukwata ku nguzi sigenda kugaana kwogera kubanga oba ŋŋenze nkoledde mu kitongole kya KCCA
njagala kutwala omukisa guno okwebaza aba viewers mwenna n'okubagumya nti tugenda kubeerawo okukolera abantu nze ng'omuntu nambeemu kyenagaana yenguzi era ngenda kukola okulaba nti sirya nguzi ndabe nti service delivery agenda mu maaso myaniriza abo bana abayisiddwamu mbaniriza era nkakasa nti nja kusobola okukola nammwe nkola nammwe abantu bafunemu togaananga government program togaananga akuwereddwa kukola naye neegezaako nnyo okumukozesa okulaba nti ogasa abantu ndagala okutumira nnyo musumba waffe Bugingo n'okumwebaza okumpa omukisa guno ate okubaako nekyenjoka olunaku olwaleero erinnya lya Mukama lyebazibwe erinnya lya Mukama lyebazibwe awo sisobola kusukkawo era mu bufu obwo nziriza omuzindaalo bannanga bali studio tugenda kuddamu tudingane saa zigenda kuba ttaano ate musubwa lockdown experience kikyetuleeta mukaire bukalizi tubasibulidde wano mubeere bulungi mwera.